Njagala kwebaza abantu b'omu UK, mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale okubeerayo mu bungi. Mwakwasizza abalabe baffe ensaalwa, mwebale obutatuyuwa, mwebale otukiikirira. Katonda omulungi ow'ekisa abatuwere omukisa mwenna abaabaddeyo. Byonna twabirabye nga bwe byatambudde, twebaza Mukama olwa byonna. His Excellency tayimba buyimbi nti kuyimba azini kivulu, wabaawo ekisingako kaawo bw'aba yali ku stage. Yatambudde ne byonna omuli Bobi Wine ate ne Kyagulanyi yennyini yabaddewo. So twebaza Katonda olw'ekyo. Simanyi oba omwogezi w'abe London ye, kuba teyakomawo okutubuulira oba mwamusonyiwa. Tugamba abe London bantumye, olekeraawo ejjoogo, ffe tetugenda kujja, era nkugambye tiketi tetugenda zigula, era tugenda ku boyikootinga. Simanyi oba ekyo kiwali otegeeza eyo ye boyikooti, era nze bantumye ng'omwogezi waabwe. Weebale nnyo, weebalire ddala kuyogera ogw'okuyita oddangamu okwetumiikiriza. Wamma mwebale kubeerayo, Mukama abawa omukisa. Bwe twavudde awo, twagudde mu lukwe lw'aba sina gwe njogedde bannaaye, temutandika wano nze nako we ntalo za social media. Museveni mama Rususu mama Rususu Museveni ne Mpuuga nabateredeyo ku page ekiro nga kyakagwa ku mpoma satellite bwe paba bamulinze balinze His Excellency ne bannange tintini bannange oyagala ebyonoonesi kati z'enseko zonna zaati Emmanuel kitegeeza Katonda alinaffe. Oyo yagenda tununula mu bibi. Mpuuga yayogedde ne mama Rususu ne boogera ne Museveni ne bakkaanya His Excellency alina okusasula omusolo gw'ekivulu ky'e London. Bo bakooye ejjoogo, bakooye ejjoogo lya Kyagulanyi. Bagambye ateekwa okusasula omusolo, bagenda mukwatira e Uganda asasule omusolo. Tebamanyi oba yajjemu mmeka, tebamanyi oba bo bagenda mukuba lisiiti y'omusolo mujja guulya. Ekyo leka nkirekaawo kubanga naye namaze dde kimuteera wali wennyini obbiteeka. Kubanga nakifuniddewo ekiro. Eyo nga nvuddeyo nabagamba luli aba Air Force ne Air Defense bali mu refresher course. Ebimu ku byendoba ku mpoma satellite babasiibudde. Ebimu bye baba briefinze kye kiri kye nabagamba ekya military drill bagenda kwolesa amaanyi aga Air Force ennyonyi gundi abalwanira mu bbanga bamaze dde okuba briefinga kubanga nfunye information okuva mu Air Force butereevu nga bangamba yes biwayogera bituufu bye bimu ku bibadde mu refresher course nga bababuulira ebyokukola n'ebirala bingi tujja bifuna mpola kuba njagala kwanguwa tugende mu olwaliro teruba lwa politics nnyo. Now ngenda bigenda mu gundi nja kubinyonnyola maybe tomorrow naye mba njagala omulaba ategeere nti nno tubirina ku mpoma satellite. Akabano katudde ne kalagira ababano bonna, muwulira bulungi, ababano bonna baddeyo mu famire ezabakuza, kuba buli munyarwanda alina famire gye yeerippako gye baali bapakasa nga baagimalawo obanga ye nga yeetuuma nti wa famire eyo. Babagambye ebintu we bituuse bigenda bikaluba, buli mubanaddeyo agonde addeyo abeeko kyakolera famire eyo,
baddemu batusike Elio Party 2. Baba tumye badde bagonde atazimba. Oba olinga yakula muyita jajja adde yazimbire jajjaawe ennyumba ku kyalo. Addemu abeere muntu wa ku kyalo basobole okupenetrating, okuddamu penetrating ebyobufuzi. Nga bw'olaba, nsubugabire kyerawo bwe yeeteeka mu famire ya Waswa Vitali, era ne bakugamba oyo mwana we waffe Masaka, mwana Muganda, ye nsubuga, yeddira mmamba, babasindise baddeyo mu famire, era mwenna abaakuza Abanyarwanda mugenda kulaba nga bakomawo. Bagenda kuwerera abaana baabo be bayita babaganda baabwe, bagenda kuzimba amayumba ku bigwa oba ku kijja we baasibuka, we baatandikira okwegonza kubanga balaba tubaguddemu nnyo. Eyo ripooti eri mu kabano, bamaze okuteesa okukomawo okuddamu okututimba bbula omulundi ogw'okubiri. I repeat, bangi mugenda kulaba nga mulowooza munnange yali yagenda, omwana yali yazaawa yazaawuka. Babatumye okuddayo ku byalo gye basibuka, beegonze nnyo basobole okuddamu okutwala ebifo by'ebyobufuzi n'okutu kogamba ekyalo kibeere nga kye kibagamba banena muyu mumuleke mwana wa gundi. Oyo mwana wa gundi teriyo Munyarwanda Munnayuganda, nga bwataliyo Munnayuganda Munyarwanda, Omunyarwanda Munyarwanda, Omunnayuganda Munnayuganda. Mukiwulidde tu mumanyi lwaki Museveni talonda governor wa Bank of Uganda? Mumanyi Bank of Uganda weri? Kyemulabanga Bank of Uganda si ye Bank of Uganda. Bank of Uganda bagikyusa eri mu nyumba ya Hamu, eri ku mazzi, ye wali eggwanika ly'eggwanga Uganda. Sente zonna ziri wa Hamu ku nyumba eri mu Lake Victoria. Ebisigadde maybe tomorrow, kuba njagala genda kuwumba wumba wiki. Nabasuubiza tu kansoke kino Brian White, oluvannyuma lw'okuba project ya Brian White nga twabasooseeyo baswadde nnyo, olw'okuba twabasooseeyo ne babitwala mu maaso ebyo ebyabalwasa bazeeyo ku drawing board. Wulira ekiddako mu Brian White, bagenda kupanga abasajja abazungu bajja bagambe Brian White yababbye obuwumbi 27 mu sente za Uganda ziwera obuwumbi 27 mu za dola ne za kisimanyi bwe zenkana. Ekiboozibozi kigenda kutandika ku ma TV, yakubye abazungu abakube tuddemu ebyo babalimba sente baziggye mu State House, n'ekyo mukirinde. Nga bwemwalabye ekyalwasa n'ekyo mukirinde. Bagala kuleeta guboozi mbu Brian White musajja mugezi nnyo, yagenze mu bazungu n'abakuba 27 era bawaabye wa Museveni. Brian White bamunoonya babalimba. Eyo nga nvuddeyo, nabasuubiza okwogera ku jeno eyafudde, jeno we Kenya gwe bayita Ogola, bamuyita jeno Francis Ogola, yabadde amekomanda wa Kenya. Bamuseveni babadde baserebuletinga obuwanguzi bwe batuuseeko okutta omusajja oyo. Ne batandika okunyumya nga baddayo emabega we bapenetratingira Kenya.
akaba none Museveni okutwala territory eyo eya East Africa bayingira Kenya mu biseera bya Mwai Kibaki 2007 nti Museveni natwala ya amagye okuteekako Mwai Kibaki nasigala ku mase nafuga ekisanja ekyo ku mase ya Museveni mu ndagaano ze baakola waliwo abantu bebayingiza Museveni ya penetratinga institutions za Kenya ne bateekamu abantu ba Museveni ku mulembe gwa Mwai Kibaki kati gye bali bakola okuva olwo Kinyata bwajja n'abeera awo n'atabaviirayo bulungi n'atabalwanyisa ate n'atabawagira ne bamuleka ebisanja bye biggweyo ne bagulumminga ono aliko Luto atuukirize ebyo ebigendererwa by'aba Museveni ebyayimiriramu ku mulembe gwa Kinyata kati ono bwajja diru za Museveni ne Kagame ne ziddamu ne ziyinda Buto muwulira bulungi kaakati institutions za Kenya zeetengeredde somehow bayinayo ka demokrasi amagye gakola ku nsonga zaago nga tebayimiridde ku munnamagye kubanga Luto si munnamagye naye newankubadde nti mu constitution asigala ng'akola nga commander in chief naye si munnamagye institution ya magye yekolera ku nsonga zaayo parliament ekola ku nsonga zaayo abalamuzi bakola ku nsonga zaayo okusinga bwe kiri e Uganda kati omusajja ono Luto baagala okutandika okuzimba mu buli institution bazimbamu ekintu kyabwe ekyakabano kati baabalemesa CDF gwe baali baagala si ye yayitamu owa bannakenya ali mu interest z'abannakenya n'awangula ne batandika okumupangira omutta bayinginiyas abali mu nnyonyi nga balina omukono mu kabano aba Museveni ne Kagame be baakola ku nsonga eyo ne bali mitinga amafuta ennyonyi bwetuuka mu bbanga ng'amafuta galina we galina okukoma oku musaiko yago nga bwe galina okutambula tanka ng'ezibikira ng'amafuta ne gatasobola kukola kye gaali galina kukola ennyonyi ne yeesibira mu bbanga nefa ne bagwa naye ng'ensonga bayinginiya bakikola bakigenderedde ono aveewo kati njogerera wano ne bwe balonda acting CDF owaabwe gwe baagala okuleeta mu Somali w'ogenda okutegeera nti akabano atiwaaka kubanga abasomali waliwo intermarriage wakati wa Kenya n'abasomali yaabo jjukira abasomali be bamu balina kakwate ku Banyarwanda owulira bulungi balina CDF gwe baagala okuleeta nga munnamagye mu ggwanga lya Kenya naye nga Musumaliya yagenda okutuukiriza ebigendererwa by'akabano abamanyi oluswayiri muvuunulire bannakenya ebintu bino babitegeere Luto Kagame ne Museveni be basejjeno wa Kenya we mugendere okukikakasa kati kye bakyabala okugumbaza bannakenya basooke balonde yawo acting CDF ayinza okuba omunnakenya naye gye kiggweera gwe banaalonda okugamba nti bajjuzza ekifo agenda kubeera mu Somalia gwe mulaba ng'omusomali gwe balonze kubwa acting era gwe bagenda okukonfaminga nti oyo ye CDF omutuufu mu ggwanga lya Kenya kati musirike mukitunuulire bwe balonda acting nga munna Kenya si agenda obeera agenda beerako emyezi mitono kyatukola bubi simanyi lwaki ekyo mpuma satellite teyakikwata mujjukira bwe twataasa Geno Jeff Nyaga bwe baali bagenda okuttira mu ggwanga lya Congo nasooka kukiyisa wano Geno Jeff Nyaga
nasoka kuchiisa wanonga muoninga nti gwejeno wa Kenya gwe batutte Kongo bagenda kutirayo na confirming nti bagenda muta na resigninga navaye Kongo mubijukira mwe bembadde namwe so kirinyo ono ogora sasobora kumutasa tetwasobora kumutasa simanyi gwechaze simanyi wechasobose I don't know na yoli jeno Jeff Nyaga yetu amutasa na kakasa anti dala kitufu wabaddewo assassination plan eyo mutira mugwanga lya Congo era na resigninga era ne bitambula wonna mu mawulire wonna ne muge Kenya ne muge Uganda bembadde namwe mujukira ekintu ekyo so jeno Jeff Nyaga yetu asobola mutasa na ye jeno Francis Ogora tetwasobodde kumutaasa twakuumye bubi ayise abasajja Kabaka gutusinze musajjawo jeno Jeff Nyaga tamini jeno Francis Ogora owessaza lyo erye Kenya tetwasobodde kumutaasa twakuumye bubi gutusinze gutusingidde ddala ngenze mukuumba umba wiki naye tujja kwongera tugezaako buli saawa buli lunaku buli lwetufuna obusobozi tuwongera okugaziya ekitimba kya Mpoma Satellite okusobola okufuna ebibeera ebuziiza ebyo ebitonotono ebituyitako tujja kusobola era kyatulumye nnyo kubanga pulaani eno tetwasobola gimanya naye tunoonya emikwesese wonna we tusobola okuyita okulaba one twagala kusooka kumanya era kye tuliko enkiiko zaabwe zino enteesaganya zaabwe zino zaali luddawa lwaki tetwasobola bwe tunaamanyaawo mbakakasa siginu zaffe zijja kusobola okutuukawo eriiso lya Mpoma lijja kusobola okutuukawo kuba tuli ba mulembe guno tewabadde tuwannabaawo nnyo kitulema bwe tuba tukyetaaga naddala mu nkola ey'omulembe guno kitalo nnyo kitalo ddala mu Afrika yonna eri ggwanga litagenda kuloza ku bukambwe bwa Mwami Museveni. Bannayuganda nga bakyakaaba nti omusajja atufuukidde akayinja mu ngatto ate n'amawanga ga Afirika gamwasimula bukolo. Weewaawo waliwo agamanyi ate waliwo agatakimanyi. Agasinga agaliira munda ng'akozesa bapulezidenti baagoba ennyininnyini. Bapulezidenti baba bamanyi ddiiru ze naye nga bannansi tebakitegeera. Olunaku olwaleero Kenya ebonaabona lwakuba nti Ruto adiiringa ne Mwami Museveni. Bigenda mu maaso byonna Abanyarwanda baagala kweddiza mawanga ga Afrika bonna bagalye. Twebuuza nti Abanyarwanda be bangi ennyo bwe batyo abasobola okugaziwa mu mawanga gonna ne babeerayo. Lwaki bo buli ggwanga baagala babibeeremu? Rwanda nsi ntono nnyo nti tebakyajyamu. Kyebuuzibwa nti Museveni yateekerateekera Abanyarwanda bonna. Kagame ddiiru ezimu azibeeramu. N'ate Museveni amaanyi akiteekamu mangi. Batuuka n'okutta bajjeno b'amawanga ag'enjawulo olw'okuba nga baagala bateekewo omuntu owaabwe anaatuukiriza ebigendererwa by'Abanyarwanda basobole okuwamba eggwanga. Kyannaku nti bagenze bitegeera nga Museveni ali mu kaseera ke ak'oluvannyuma. Olwaleero Museveni byakyakola abikola kwekaza naye nga bakimanyi nabo bennyininnyini nti tebasobola kuwangaalayo singa Museveni ava ku bukulembeze. Ddiiru z'abadde azannya abadde azizannya ne mutabani we era nga akimanyi bulungi nti bw'ava ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda mutabani we yagenda okukwata entebe. Twebuuze nti bannayuganda ku bye bategedde ku Museveni basobola okukkiriza mutabani wa Museveni okubafuga. Singa abakutte entebe n'akulembera ayinza okugenda ne mission za kitaawe mu maaso naye anaakulembera eggwanga n'abeerako pulezidenti kikyali kibuuzo. Singa tabeera pulezidenti Abanyarwanda basaasaanidde amawanga ag'enjawulo bagenda kubeera wa? Eyo egenda kubeera nkomerero yaabwe okubulwa bwe banywa otuzzi batuuka okudda e Rwanda ate nga nayo Kagame naye takyabakkirizaayo kubanga ne Kagame ayina baayagala okubeera mu Rwanda baakooye baafulume ne basaasaanira amawanga. Singa Museveni ne mutabani we bava mu buyinza bw'eggwanga Uganda Abanyarwanda babunya amawanga ag'enjawulo bagenda kubeera wa? Ziizi yonna gye yali ne bamunoonya abayambi ate bw'atuula ku Namulondo atuuka atya okubanga obujjanjabi alina bujja ate wa Museveni?
uwawe tuwawa bilango wa kabaka. Chiri chiri che Museveni che yali anonya. Kabaka chamuji wako chitia. Okubanga yali tanatula kuna mulondo. Nga Museveni beba muetaga. Natula kuna mulondo atena abanga yeye yetaga Museveni. Ekizibu kiri kuna mulondo. Bwe kibanga kabaka okuba n'amaanyi alina kuba muwekizairo nga bwe yali luli, waakiri addayo muwekizairo asigaze kiri kiri. Bwe kibanga kabaka ow'omuwekizairo w'amaanyi okusinga ali mu Buganda, waakiri agenda atufugire mu ssaza lye ery'ewalala kuba gonna masaza ge. Omanyi lwaki tutambula ne tujja ne tubeera mu mawanga g'ebweru eno, ne tubeera mu Buwarabu wano, ne tusula mu bed space, ne tubonaabonera wano? Omanyi lwaki tusalawo tukola decision yeyo okubeera ewaka mbeere ne Ebeni nga bwansaba ice cream I cannot afford it? Waakiri nzija mu buwanganguse nga bwansaba ice cream I can react there and then. Okimanyi nti nno profesa kakati ndi profesa ani Rain yabadde akuye profesa ennyondo kumulimba mbubadde okimanyi bw'obanga gwe abasi ng'osaala waliwo emikisa mingi nnyo okubanga oli musiraamu. Rain najjayo ennyondo bannaye profesa oyo omugezi ddala gw'obadde okimanyi nti Ebeni aina tabu. Obadde okimanyi nti Ebeni aina tabu? Naye mba kubanga ndi mu boda boda, Ebeni yali badde aina tabu. Kyenva nzija ne neebaka wano n'embeera wano, waakiri kiri kiri nkisigaze okusinga okubeera naye. Ne bamundeetera nga bye sumbuusa z'okumulirwano because I cannot afford chimpuga to buy him a sambusa mu luzungu. Nibuye lwaki tova ku luzungu mwana wange? Kati wulira, kabaka waffe bw'aba naye ng'obuyinza bwe busobola n'amaanyi n'ekitiibwa bisobola kuviirayo mu buwanganguse nga tali mu ssaza lye liri ery'emmengo. Bwe kiba kyakutukulemberera nga kiri kiri kikomyewo, kubanga nkugambye olumu baafumba mukene ewaka, Ebeni yayomba yakola olutalo n'abagamba nze obwo obuntu bwammwe sijja bulya. Yabuyita nabuntu nabuza nga ndyalya buno obuntu, buno obuntu bwammwe, give me a phone I call, let me talk to my dad. Kubanga akimanyi bw'ananyinyonnyola ky'ayagala bannange waakiringwa ku mabanja. Yagaana okwera bagamba nze sijja kulya buntu bwammwe obwo. Olumu yabuuza mamiwe ku ssomero, beans and posho, even at home beans and posho, give me a phone I call my dad. Waakiri omwana agenda mu kiyumba ky'Omuwarabu n'atuula naye abaana be ne basoma, abaana be ne bambala, abaana be ne beeya, n'amanya nti maama ali mu kiyumba, abaana be nabo ne babeera eyo nga just bamumisinga kumulaba, naye nga they can afford kyonna kye bawulira kye baagala. Ayi Ssaabasajja Kabaka yonna gy'oli tufugire mu ssaza lyo eddala lyonna, kuba ensi yonna yiyo Mukama yagikuwa eri mu ngalo zo. In fact Buganda ye United State, ye United Kingdom. Ebyo byebalimba mbu nno Bungereza ye United Kingdom, babalimba Buganda ye United Kingdom.
A true meaning, a true nation, a United Kingdom is Buganda. Buganda is a nation, by the way. Buganda is a United Kingdom. Kati wona wabera ali abera musazalie eliyao atashirie ebiri ebya sekalaka mutesa bye yagenda musazalie eri eliye London atende bamunyigiririzayo olwalero we can afford to protect and to secure our king wona wabali kati chiri chiri kwa chiba chisogula kukome na wonga alimwe kizairo ngalimu sazali elitari liye mengo elitari liye Kampala wakili ya deya berende chintu cha chiri chelari banonya luri ayinza atyo kubera wama nyinga tari kunamurondo na vera munafunga atude kunamurondo ndi mku umba umba wiki niwe njogele chucho kariru mumubulize sura munana olunyiriri olw'okubiri olw'okusatu n'olw'okuna omusajja Ssekabaka Sulemaani yabuuza ani ayinza okuddamu ekigambo kya Kabaka ani ayinza omubuuza nti okola ki era n'atuwa amagezi nti bw'otuukanga mu maaso ga Kabaka toyanguyiririzanga okuvaawo tayinza okuweerawo ekintu n'amugamba nti lumbuye gwe Katikkiro to yangu wa kuvaawo era bwoba ogenda ogenda bwoti kubanga ne atuage soko komewo ugire nti gwe kayima nkuwadde saza lye mawokota niba ndeyi namara mpe saza lye mawokota kali nampa ko buwi saza lye mawokota nangamba gwe kayima e mawokota kimala nimwinga mwagala Buganda eti nte nga lumbu ye Katikkiro naye bannaga ate yo Buganda bannange ticha lumbu ye Katikkiro nze kayime mawokota ye masaba nga musajja wa Kabaka owe Bugisu obanga masaba ye Katikkiro w'omukuuka njogere kindeke kinayuba mumumanyi Buganda ye weyinza okubeera mudamu kulaba kumunyarwanda mugwanga Uganda mu Bayibuli ebuza ani ayinza okuddamu Kabaka kyayogedde wabula awo wennyini Museveni n'agamba no we told those people oba bakomewo that no powers of administration no powers of legislation no powers of taxation obwakabaka abeera abututte kitegeeza tuyina kiri kiri kye bayita ekiwaanyi ekiwaanyi Buganda sira kiwaanyi Kabaka atuuka atya okujjanjabwa ne tusooka okugenda ew'Omunyarwanda ekyo ekivume kibeere ku abo abaakikola n'abaana baabwe si ku Buganda yonna kibeere ku mayiga n'abaana be ku olwo lwennyini twasoma mu kitabo kya Zabbuli esula 15 olunyiriro olwabiri paka ku lwabiri mu esatu nga Bayibuli eyogera nti Kabaka ne bwalagira okuta omusibe nti Falaawo yalagira okuta omusibe bamuwe n'obwa Katikkiro mu Misiri era n'abeera nti n'amuwa obuyinza ku balangira n'amuwa obuyinza ku bambejja n'amuwa obuyinza ku nsi eyo ne kibeera nga Kabaka bwe yakyogera nga Bayibuli etujjirayo obuyinza bwa Kabaka lwaki e Uganda Kabaka alina akolera wansi w'omuntu obusi bwa Kabaka Remember me Almighty God Remember me O Lord nemwe tubakuba mu kanisa tubadde tujja kunyumirwa ekkanisa tukamale bukamazi katusenga tusooka ne tuyimirira ne tumala okusinza ate ne tudda mu kigambo ani ayinza okuddamu Kabaka ng'ayogedde
Eyo mvuddeyo tugenze ku Mande. Ku Mande twasoma mu Nahumu. Oba Nahumu. Esura esooka. Olunyiriri olusooka. Paka kule 15. Nga tugamba nti Katonda ali ku saidi yaffe. Bayibuli yagamba ono nabbi Nahumu yagamba alengera nga kabaka nga Katonda asse okumalawo abalabe baffe. Wakati mu mbuyaga nnyingi ng'ebintu bitusobedde amayengo mangi, Bayibuli egamba atambulira mu muyaga. Bayibuli egamba nti ajja kumalawo ebigo byabo bonna abatujoonyeseza ebbanga. Bayibuli emaliriza egamba nti Katonda yennyini agenda kusima entaana z'abasajja abo, ye yennyini abeeziikire. Obudde bugenze kubanga njagala tumalirize ebintu bino, njagala essuula eno waakiri gye tugenda osoma tugituuke mu nnyiriri asatu. Kuba jyo twakumye kulwa 16, kuba buli kigambo kyonna ekigirimu kitukwatako eri eya Yeremiya. Katika ngende ku lunaku lwokusatu ojja kuddayo osoma ennaku, mugenda kugenda nga nnondobamu bimu na bimu, ojjukire we twali. Bwe twava awo twagamba tulina okwetikka omusalaba gwaffe tugutuuse wano. Twali twogera ku byali mu kkooti oluvannyuma lwasanya okulaajana ng'abasirikale bamuwala banja bamuzeeno bamuzeeno, ng'abantu abamu bagamba kale abo abaana kakati bamuwalabanyizaaki, oyo mwana lwaki tebakkiriza ne beetondera Museveni? Tulina omusaalaba ogw'okwetikka okuggusa, ogwo gwe musaalaba gwe tulina okwetikka. Buli omu w'oli olina omusaalaba gwe weetisse. Bayibuli egamba buli muntu weetikka omusaalaba gwo ongoberere. Gw'olina ogugwe n'essanya alina ogugwe Katonda. Ssanya ky'ava abeera mu ekyo ekifo y'akisobola. Oboolyawo nze senga nnabivaamu dda, senga nnabalyamu dda olukwe, nze ne ngamba Museveni wamma nze mbalira nkiveemu. Ky'ova olaba omusaalaba ogwange si gwe gwa ssanya. Ogw'essanya gusobola ogwetikka. Ssanya ogugwa gwetise. Bayibuli kyeva egamba oyo yenna ayagala okungoberera okuba omuyigirizwa wange ddala wetika omusaalaba gwo. Buli muntu omusaalaba gwo gwetika, era bw'ogulemererwa ogulemererwa wekka. Leero mbadde ndyawo nga ntambula tambula ne ndabako mbu namwandu wa Kyeyune oli gwe baakuba essasi mu liiso n'afa. Nupu yamuwa kadi okusobola olwa kuba bawe yali amaze okuwaayo omusaayi ku lwa Nupu nga atemuddwa. Ne tulowooza nti omukyala ono ajja kubeera ajja kustandinga her grounds. Naye y'omu ku baatuliddemu mbunno olukwe, simanyi yagenda ne wa Museveni yamuwadde omusimbi, sinamanya kituufu kyakyo, I don't know, naye nga mbirabyeko. So yo musaalaba gwamulemye okwetikka. Ssanya ali awo mu musaalaba gwe wakati, era okwo kwe kuyitibwa kwa ssanya. Era Yesu yabagamba abaalinga bakalawo, we maama omwana w'omukazi bannange bannange, olaba bamukubye n'abagamba mmwe bakyala mmwe abakyala b'e Yerusaalemi, temugeza ne munkabira mwekabireko mweka mmwe n'abaana bammwe, kubanga waliwo we tugenda okutuuka omugumba abenga ataazaala. Abakyala bali tebakimanyi nti Yesu ali ku musaalaba gwe, nabo balina ogwabwe. Yabagamba ate waliwo ekiseera ekigenda otuuka omuntu anoonye ne weyeekweka wamubule. N'abagamba temunkabira mwekabire mweka, kubanga ebisinga obuzibu biri mu mmwe. Ssanya mukabira wa bwereere, mwekabire mweka mwe musinga okuba obubi okusinga ssanya. Ssanya ali mu destination, ali mu kuyitibwa kwe, asavinga ekyo Mukama kye yamuyitira ku lw'eggwanga Uganda. Kati nno mmuleka mbabuli ssanya ne bwafiirayo kati. Hero ate temunkwata obwesigambye nti no ssanya afe. Wulira, ssanya omusaalaba gwe agwetise nga bw'alina ogwetikka.
era temumukabira mukabire mwe nabana bamwe mwabalooza mbu muli bweru mwe muli obubi n'okusinga sanya waliwo ensonga lwaki omusalaba gw'omuntu esasi omwabi omuyiwa obwongo Ashrafu ye yagwetika maama nze bakuba kana akatwe kange maama senga ndowooza nafuwa era ogwo musalaba gwe living example bayibuli egamba Pawulo yagamba tuli bbaluwa empandiike ennamu ezitambula tuli bbaluwa ezitambula omuntu kwasoma nalaba ebikuliko oyo omwana Ashrafu gyali bbaluwa empandiike tayogera nnyo sikunyumya ate Museveni yatukuba ate bannange ne bankuba ajjako bujja kantu bwe bwa Abamerika ne bagwedda luna zaawo gwe musalaba gwe kati Ashrafu tasobola kwetika musalaba gwa Sanya ne Sanya tasobola kwetika musalaba gwa Ashrafu naye ate ne maama wa Franka ssente z'alina gwe yeetisse ne namwandu wa mutyabule naye alina ogugwe Bayibuli kyegamba buli omu weetike musalaba gwo nga nabanyumiriza ogwange gwe neetise bannange naye ate nange saagala kumanya gugu kuba nange ogugu sigusobola nkugambye waliwo lwenjogera wano bajeno ba UPDF ne bamera olutuko ne bagamba bannange oyo omwana Museveni ajja mukima ekyakoze kyaki banna kati nze sina nabyempulira nga mbyogedde ngenda ne nebakanga n'okuggalawo sigaddeewo kati ankoleki naye ate nabo balina byebakola ne bagamba nammwe bannange muliko ekintu Bayibuli egamba weetikke musalaba gwo ogugwo si gwe gwange kati buli omu weekaabireko wekka olaba ssanya nga abasajja bamulengeza n'okaaba nnyo munnange ebyenda byanvuddemu maama nasibidde ku ttooyi naye ogugwo gwo ogutuusizzaawa Bayibuli wano egamba nti omusalaba busirusirwa eri abo abeeyita abagezi naye ate geemaanyi gaabo abaalokolebwa nkugambye waliwo agamba kati omwana Ashrafu yagendagenda bintu ebyo kakati lwaki yababigendamu oyo omwana bannange oyo byonna ebyamutuukako n'ebimukoleddwako maanyi eri abo era bya mugaso eri abo abaalokolebwa omanyi omuntu Museveni gw'atya nga Ashrafu mujjukira Ashrafu lwe yali alumba Museveni mu America mujjukira abasajja be baateekawo okutaayiza everywhere tamutuukako omusalaba gw'amaanyi ebikolebwako ebiriko birabanga ebitalina makulu naye geemaanyi eri abo abaalokolebwa bwe busirusiru eri abo baani mubategedde bannange obunnabbi matyansi buutampa matayansi ne bannange awo mbadde mu Bakolinso essuulemu olunyiri lwa 17 paka kule 19 eyo nvuddeyo ngenze mu Zaakaliya 3 mu Zaakaliya 3 twabadde tusoma ku gwambala oguddugala gwe baatwambaza nga tutambula tumanyi tutukula waliwo olunaku lumu kino ekintu bannange nkyogere nakirabako emirundi ebiri olunaku lumu twali mu Kampala awo aba booda omukyala najja ng'ayambadde empale yali nnyimpi ng'ekoma wagguluggulu w'amaviivi yali mukyala mulungi ng'alina figa ze bulungi ng'ayambadde empale enjeru ekoma wagguluggulu awo ew'amaviivi ng'erina akataana apo obupale ogundi obwo bwataana apo ennene atambula yina ng'abigula bw'ati
na ye muganda wange ng'ekintu nga kimusambye oba yayita ku ki ekyamusamba bambi ng'atambula nga tamanyi nti ate ekintu kyagize ekintu ng'alabika anyumye naye Bayibuli egamba Yosuwa nga ekyambalo kiddugala olulala twali mu kyaki omukyala n'asituka mu kyaki yali atudde mu maaso n'asituka mukama lwa sande kanisa ekubyeko Katonda alina kye yamukoledde aleese obujulizi n'ayimirira mu kyaki yali eyambadde gomesi yali njeru ng'erimu ebya bulaaka n'agamba aleluya kyenjogera mukitegedde bambi omukyalo omulala n'asituka n'akwata leesu n'amugamba eme n'amusiba leesu mangu bw'ati naye nga it was too late bwe mba nsoma Bayibuli buli lunyiriri nduteekamu ekyo kye nalinga bye bwe mba nakirabako kuba mba njagala nkiyingiremu Bayibuli egamba omukulu w'abakabona yali alina ekyambalo nga ye awulira anyumye naye nga Katonda alaba ekyambalo ekikyafu nkugambye buli lwe nsoma Bayibuli nnyina ekintu kye nnyingiramu nze bwe mba nsoma Bayibuli sisoma mawulire olunaku lumu nnasoma Bayibuli ne nsoma ku Yona ndi musajja wa Katonda mmanyi Katonda by'akola naye ne ŋŋamba ekikyannemyo nemba nze wire nembeera ewaka ne mama ebe ninakoma onanga munnayi nno taata bene munayewe bale kusaba ate ky'ovulabanga ennaku zino engeri gye tubadde mu maanyi ag'okusaba ennaku zino ojjukira kuva luli bwe nagenda ekyennyanja kibadde kya mmira taata ebe ekyennyanja kimmiridde ennaku ezi nga ndi eyo wansi ku ntobo y'ennyanja bannangu nzizaayo n'okindaga mama ebeni nkubuulira ekyo kintu kikyannemya okutuulamu obulungi nkiyingiremu nkitegeere nziramu ne nkisanga nga Yesu bamubuuza akabonero n'abagamba siina kabonero bwe muba mulinda kabonero akayona kabamala ekyo kyekinkakasa nti Yona ebintu byamutuukako naye ekyo sikituukangamu oba nze bwe ngenda ne mugamba mama ebeni munayi weebale kusaba ekyennyanja kibadde kimbize kati mbeera waffe bunjaka eri ku nnyanja twagenze okuwuga nagenze ojja bwe nti ekyennyanja nekimmira nnaku ssatu n'essimu zange tezibaddeeko naye mumama ebeni mumumanyi osobola obimunnyonnyola okakasa nkuwa ennamba y'obimunnyonnyole buli lwe nsoma Bayibuli ngezaako okuyingira mu kifaananyi ekyo nkugambye nnalabye ekyambalo kya kabona asinga obukulu nga kiddugala ne nzijukira abantu be nnali ndabyeko nga bambadde bawulira banyumye naye nga bwe bayita agamba nkugambye omukyala n'obujulizi bwamulema okuwa obujulizi bwamulema okuwa and to make the matter worse mu kyaki omwo mwennyini mwalimu ne Sezaala we ebyo byonna byakomyewo mu mutwe gwange nga nfumiitiriza ku kyambalo ekiddugala nga gw'omanyi kitukula buli lwe tujja wano ne tubaako ekyawandiikibwa kye tugabana tekikoma awo munda munze kisigala kitambula era wabaawo byenziraye kuba nziramu ne ndaba vidiyo zange nange ne mpula kuba nze ASP agenda okujja oba Pastor Wille agenda okujja okuyogera nga nze ndi bize kati nze mmulaba avuddeko buli lunaku era simukusanga ngakola ivu nze mmulaba avuddeko ne mpulira ebigambo ebyo ne biddamu nga nsirise nga nvudde ku birala byonna ne ntandika okuddamu ne mbiwulira buto
era nze omu kubatamulaba nga kola yivu. Nkubulira bw'osoma Bayibuli oba bw'owulira ekigambo waakiri kiyimiriza, bw'oba osoma Bayibuli okkirizibwa okusoma olunyiriri lumu ewiiki nnamba. Bayibuli teringa Kuruani. Kuruani bw'okwata essuula simanyi olupapula osooka ddumalayo, toluleka mu kkubo. Ffe Bayibuli oli waddembe okusoma olunyiriri lumu ewiiki nnamba. Todduka. Sebo Kuruani eyo erina amateeka. Kuruani togipangako, togiteekako kitabo kirala waggulu. Kuruani togisoma n'ogikomya mu kkubo. Ky'osomye omala kukimalayo, bw'otakimalayo tovaawo. Ffe Bayibuli okkirizibwa okusoma olunyiriri omwezi mulamba.